Nema, mono mwana ofisi yonata na jitereza, sima ina kumanya chaliko. Neka chabela, tianga tanaba kukiri inga wano, sawa zizi nobude buwa genze. Sichitege ina na mtege zi chaliko. Good morning, madam. How are you? I'm good. Just six times, I'm going to go to the Friday. Neko tisiku tegera, even if it is a Friday, gwori umutu wa office, toina kwa isanga bali aba wansi. Koti ye. Oino kuteka keta hivuli chimu. Koti ye. Kanda venga to. Ja weekend. Neno yino ya mre kwa. Nene ya mre kwa. And the sons. Ancho yogede chimu bade ngamba mre kwa achate kwa tutani zoku kolaji. Okubera nga tuyamba. Okay, madam. And ne chidala njagala okole chi njagala abantu bana ba clients bana abazaba pia. Yes. Contract yabo ji typing bulungi nyo obawe buli chimu chebetaga then never no entrance betwa ingiza abapya. Njagala obawe IDs zabo. Kaduna biya badacha azilinezo yazi. Anti kaduna byo ino kumugamba gwe mugambe madam Shakira yagambye buli chimu ave mu ave mu muzali. Avera ala bakatuni. Kadu napi mugame nja kumugoba. Nja kumugoba ve kukatuni. Can you imagine? They are these people. Simanya bakozi bange baba. Kadu napi ya chemukeza kukatuni. Anyway, it's part of life. Good morning, Madam Shaki. Ogambiati? Good morning, Madam Shaki. Good morning, how are you? I'm okay. Chichi se muogerere ngalero oli sold down chichi. Wange ninamwe binsumbwa. Ninamwe binsumbwa ngomu. Kazumire siba sibya sente kubanga kwese kunagwa keto chumani. Echo chona chigumira da. Lwakubanti natuseo down ku office yako. Kakati failo zange gundi zange zinabade kugambe wazimaliriza. Zizi no zimaliriza mukama wange. Evans byange mbikolera mu budde. Everdinga last month warawo kuleta report. No, chambri sawo kuleta report yali machine. Yali problem ya. Ekitoje echo jiro kitereze bulungi. Muino kubera serious banange dressing code ya jatu yuwa abantu bajje wanonga ibintu bya peti bitambula bulungi nga. Bagamba those people are not so punctual. Tibali smart. Anti era madam Urusi nzero la basiri siri smart yo manya nina mwe binsumbu asumbu kama. Nyene bintawanya siri safe ekeyo siri set siri good siri fine siri okay nina mo twafunya wo okusumbu obutakwatagana ne madam soko ninde kusoko ninde ko katono mara okusindika email yange eno kubanga bakama bange bajinsabye da temukwatagana ne madam ate madam Nafinye mbuta kwa tagana na ye, ayomba, mbumakula chi, na hangi na ntuko kule, abinu wakubani chigumida, emisere mimu mbeda nchigumide, na ye, chino chansu seko, ne mbuyanga nangi, awaka wantami, choka kubeda mu weekend. This office nisema inakumaya, kakati tata, kandemuze, obuta kwa tagana wone madamu, bujira butia. Bunkwatirako ati nze basikwatagana na abeka ekitegeza ne mirimu mbasi jajitambuza bulungi obongo buba buyine ekibutawanya soka tibu kama wange bwe mbanzize obo ino okunyamba nange obongo busobola okuterera moment hello Juliet yes waliwo kiraya tagenda okuja ku reception naye mugambe ti madam Shakira achali mukombize agenda kubera nga akola chanji again like chemanya gena kutuka mu like mudachika nga bili eh? Yes mugambe madam Shakira achali mu bize omulinza then I'll let you know and free kale Juliet obadde ochangamba nti wongo nange bwemba siteredeka nemirimu tegitambula ekyo nawo okimanyi kati madamu wange nange yanchankalanyiza obwongo waya tekuli. Tekulike gama puli anga sa. Okay, fine. Kati yes. Oina kweteleza bweteleza. Because toina wogenda gata mirimu like bibyo bya wakana ya mirimu. Kati uloku wachi kwata kumukozi wo. Yeso nga wachi nze kumeza yo onyambe ko. Human resource wamulabi ya batu wamulabi. Nasi ndike uwo.
zamuzito yeko nze ngendo bimaliriza yenyao. Anyway tell me David kati mbadde njagala olimbe mchala wangu nti ompadde emirimu ejokola wiikendi sigenda kudda yeka nsobola okutwala obwongo bwange mbuwumuzeeko awala semwogerere wanjinyao. How are you? I'm not okay. Kubanga ebintu byongamba sibitegera. Kati nze nkwate like nkwate simu yange nzenga MD. Kati omuntu lirira omugambe ono tagenda kukoma wo nyine emirimu gye muwadde okumala weekend yonna wakudde yoga ku mande. Ngende mpumule. Semwogere. Omuntu gwoyogera nayo mumanyi bulungi. Ni mukama wange. Nze ndi MD gwoli mukozi wange. Ye nyabo. Nkwate simu yange. Nkubire mukyala wo. Mugambe togenda kuddayo kuwadde emirimu weekend. Ekyera kye kijja okunyama nti wanamanya nti gwe mukama wange MD ebisigadde ajja kubatajja alina kyakukola. Kati weekend ogenda kubeera nimba ntya ngaate olredy sinze ngenda okubeera nako wengenda okubeerako mu mirembe gyange mu makava gawe. Gwe tofaayo nze nja kubeerayo bulungi eyo wange. Naye bannange abakozi ba wano twali tubawandiisa kiki ennyo. Kati nze nkwate simu yange. As anyway, esimu ya office. Nkubira mukyala wo mugambe, hello madam. Semwogerere tagenda kubeera wiki namba. Muwadde emirimu. Mukasiji kuwadde. Gitwale nti ogimpadde. Ate kati siji kuwadde. Kanaala madam kunkalubiriza. Ndi mukozi wo. Nawe yamba obulamu bwange bubeere bulungi. Oyagala nzireyo bantugumbule. Oyagala mimi nikutumbule kati nze gwe nimba nga gyogeza ogenda funirayo obuzibu ze. How will I explain that? Bwe funirayo obuzibu awo kati gwe bibi bate bikyakwatako biba bizurubu yange. Ate nga nze nakubye simu? Nja kwekuuma. Semwogerere. Wangi. Ogamye kubire mukazi wo? Ye. Mpe namba ye. 0751. Genda. 0751. 96. 96. 54. 54. 54. 54. Halo? Oli otya mama? Ono mukyala semwogerere? Kakati nze MD, Madam Shakira Nakaweesa. Yes. Mbadde nkugamba nti omwami wo mutadde like muwadde weekend yonna okuva ku Friday mpaka ku Sunday ngaali naawe. Ah, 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 ah,